endigaze kanani temugezaako ne musaba omusumba yetagoni mulwadde oli akyali mu recovery yasimatusa amasasi naye omulwadde waffe mwamulabye nga yenna ali wali atintimaati alimu ekitengotengo yawonya amasasi ng'ali wali atudde naye bannange mwalabyeko akafaananyi ka ICU ng'ali mu ICU tetwakalabye ku naye ate akafaananyi ka ICU Geno Katumba Wamala nga bamaze omukuba amasasi yakola ne ka vidiyo naga famire yange temweraliikirira ndi bulungi ng'ali mu ICU naye ak'omulwadde waffe tulina wakafaananyi ka recovery ng'ali wali ati ne kabandeji ke wanene ak'empiso ebintu ebitagatta bingi mu nsonga eno tetunnalaba ku kifaananyi kya driver tetwakirabyeko ku siini driver omufu mwalabyeko ku kifaananyi tebannatulagana ku bifaananyi ku bituli by'amasasi nga bwe kibeera ku mmotoka nga bwe kibeera ku incident ezize zibaawo kale tukkiriza yawonye tetunnalaba nga waliyo akafaananyi akajja ng'emmotoka erimu ebituli ebyo tetunnabiraba tetunnalaba mulambo ye ani yamuvuza okumujja ku siini mwalaba Geno Katumba Wamala nga bamaze omukuba amasasi omwana yajja ne yeewaana n'agaanze namuvuze ne mujja ku siini naye kyatwala ebbanga kyokka ng'era bamutunuya omusajja yali yeetaaga kufuna bujjanjabi kuba yali ayiika omusaayi naye kyatwalira omuntu okumujjawo kati twebuuzaani yamujjawo n'amutwala yona atayiseemu yadde sasi ki ekyabadde kimutwaze nnyo mu ddwaliro sipiidi sipiidi ne bamujja ku siini nga ne poliisi tennatuuka ng'ate oli ye baamujjawo okumujjawo kyabatwalira ebbanga ddene ng'ati embeera gye yali alimu nga yali yeetaaga kutwala mangu ono nga bamututte mangu ng'essasi terinnamulya bintu bino nga tebigatta bulungi waliwo kati olukwe lw'okubba olugenda maaso kati eyo waneeno ng'awonye wano kaseera ka recovery abantu bagenda kuleeta ebi omanye ekigenda okubeera awo bannaye musumba wasimatuse mukama yakutaasiza akasente kajje balyoke bamansire then kati eri waliwo layini egenda okusomba sente mu church emyezi n'emyezi mukama eyakolera omusumba ebyamagero n'ava mu mmotoka nga takubiddwa yadde ekisosonkole ekyessasi naaba olwalero agenda kukolera saba waayo mukoli akatonda naawe mukama kolera ebyamagero bye yakolera omusumba afuna emmotoka musajja wa katonda nga takubiddwa yadde ekisosonkole maama olw'endiga ziryoke zimansire endiga ziryoke zikimansire abasajja bano balayinga longota mu strategy nze ebyo tobinkwatira mu waliwe baga bannange gwe ebyo bisoboka bannange bisobose bingi mu sitoole eno bamugyewo mangu ne tumulabyeko mu ICU tayingiddwako sasi kuga ebintu bino ebya katonda abibaddemu nnyo en assassination katonda agibaddemu nnyo ng'agiri wakati ati nga mukama yeejavaana naye eyo nga tuvuddeyo waliwo akagambo ka muganda wange kennanyumirwa ennyo ke yayogera bamuyita Selekita Williams yagamba nti wabangawo diversion ogifunguranga n'olaba emabega ekiri emabega wa diversion kati ekiri emabega wa diversion eno mujjukire etteeka ly'ebisiyaga eryagobesa Uganda mu Agoa kati abasajja bano bali mu lukwesikwesi lwakubeera ng'ettaka eryo balisazaamu era olunaku kkooti lwe yatuula Sobiro yakola ki yattibwa ebyo tetwabyogerako lwa nsonga abantu baali bize mu Sobi kati bagenda kuddamu kkooti eddemu ebeerewo nga tuli ku byaki ku bya bugingo bakeere nkyange etteeka balisazizaamu bakusiyage nga tolina teeka mu weesigama temujjawo etteeka lyaffe ffe bannayuganda nga mutabani mukoddomi w'embuga mukoddomi wa Museveni lwabogo bwe yagamba nti bannayuganda bakola etteeka temunnatuulako ne bannayuganda ne babeera nti bali against n'etteeka eryo libeerewo temugenda kutusiyagisa nga tetulina teeka mwetwowogomako okubirandulu nti bannayo omuntu bamusiyaze ate n'ekirala mwami Museveni ng'alina ekintu ky'ayagala kkooti tesobola butasala in his favor tekisoboka ekyo tekisoboka kubaawo naye njagala tulabe nga bwe yalaga wanene ensi nti yayagala kuprotectinga nnyo kalicha ne morozi za Uganda bwe basazaamu etteeka eryo ery'ebisiyaga alitunuulire butunuulizi wano tulaba waneeno mu byokulonda kkooti yasala in his favor bwe tujja waneeno waneeno mubajje ng'amaze okubba emmali y'obusiraamu amaze okukola obufere bweyo ebintu by'obusiraamu nga bigenda kyamutwalira okuwandiikira judiciary ogigamba nti woba nga tewaliiwo tteeka liprotectinga bintu bya ddiini at least common sense should be applied ng'awandiikira chief justice mu ngeri eri disrespectful ekkakkanya ate nga yakulagira kitegeeza bw'aba alina ky'ayagala kkooti tesobola kusala against ye era ebintu by'obusiraamu weebiri kati njagala tulabe kkooti eno
kuline etekali ya tembe etenyo na alisaininga na kuna afu nobuganzi mbana Uganda abasinga tulabera bwakere ncha ekote sazemwe tekali no bana Uganda bali emorukwe aba musanyukira nti atukoledde twagala tulabe boli amorukwe fetteka tuliyagala libereo kati mwagala kutuzza mu bino bya busiru ngere teka bali sazamu lisazibwe mu kisayirensa nga bana Uganda techikoze ngate techikoze aram techibadde aram ingiya dena katono bibereyo bisirikireyo nga mtu ziza mbine byo busiru aba mtu balaba tubalaba wawandikira judiciary baleme kumenya ki baleme kutwala mali ya busilamu nayo chachi yo mundeba nayo lyali sinzizo lyabanafe bali abalala nedyo tewawandika jo bali menyane bali kola kine bali jao kati njagala tulabe bwe basazamu teka lino mwagala tuza mu bya bugingo mujewe teka lyaki eteka lyebisiyaga temuli kwata ko nga moto ziza mbine byo busiru byamu not today tubalaba.